Umagara wasuzu utiam kama yevali kukumana hui samichiro. Nuru usenchana na kwa hirungu cha somu kogoglamu. Katusaba ishani kwa chafesha wana kuralero. Katanda afumagara. Tukusaba nga tukwe gairi umu ya mtu kufuwa tigilize. Hira turunga mi. Mgambo vino tubitegele. Hira yukulenja ulumbula mugu wafe. Uwa Yesu Kristo mlokozi wafe. Amina. Mwuchitabu cha Luka. Leswe ya birimwe biri. Unyuruwa na mumu kaga gamanti. Na wagamanti. Echibeba sezachi. Mugolokoke musabe mulemo okuyingira mu kukemebwa. Bono batandikiddeko waggulu ojja kulaba Kristo n'abayigirizwa be baagenda ku lusozi era be baatuuka eyo n'abagamba okuyingira mu kusaba baleme okukemebwa era ye n'abeeyawulako n'agenda natandika okusaba. Naye agenda okuva eyo yasanga bonna beebase. Abayigirizwa banene olw'okuba nti tebaali basabi, tebaalina maanyi. Watunia kisera Kristo mwe yafiira, kyabanguyira okubeera nga bamwegaana. Ate si kumwegaana kyokka, wabula n'okumulyamu olukwe. Kye tulina okumanya bagalwa, Kristo amanyi obunafu bwaffe. Era ng'akimanyi nti, newankubadde tuli banafu, ate tusobolera ddala okubeera n'amaanyi singa tubeera n'obulamu obusabi. Okusaba kulimu amaanyi agasobola okutuyamba obutagwa mu kukemebwa. Oboolyawo singa abayigirizwa balina obulamu obusabi. Kyandibayambye obutagwa mu kukemebwa ate era ne babeera n'obuvumu. Mu kiseera kino ng'Abakristaayo twetaaga okubeera n'obulamu obusabi. Kubanga ekiseera kye tulimu si kyangu n'omulundi n'ogumu. Omuntu okusigala nga oyimiridde ku mazima kijja kubeera kizibu. Sitaani akola butaweera okulaba nga asuula buli muntu. Naye okusobola okumuwangula n'okuwangula emitego gye. Twetaaga okubeera n'obulamu obusabi. Awatali ekyo agenda kutuwangula. Ky'olina okumanya, sitaani tagenda kulekera okukema okutuusa ng'akusudde. Bw'obuuka okukemebwa okusooka ng'ayiiya okulala, ye ky'akolerera kwe kulaba nga akujja ku kituufu ky'olina okukola. Y'ensonga lwaki twetaaga okubeera abasabi. Kristo yasabanga nga bw'asiiba. Era omulabe ne bwe yagezangako mumukema, obutego bwe bwonna bwonna yabubuukanga. Kale nno Kristo kabeere ekyokulabirako kyaffe, kubanga twetaaga okubeera n'amaanyi, twetaaga okubeera n'obuvumu obumalirivu, ate era n'okubeera nga tetuyingira mu kukemebwa. Ekyo kyandikuba kyaffe eky'olunaku olwaleero. Nkwagaliza olunaku olulungi.